Sajiri nyasawa yonawa tuka ko e Uganda. Na yapo anagano kujo kuneto ndira nchudamu. Nenda kudamu mpanike mikono jange Allah mujure. Sajiri nya Allah wala mujure abwe pawa. Nze wange ngenda kuba mumbutu. Ngenda kube ngoma. Muga mbambu Uganda tichikirizi wa kusanyu kera muntu nga afudu. Abo Uganda sajiri nya chaina kadi. Akatereza ebyo ebyamusobako bwagaano okubitereza nga Allah amuwongedde second chance Allah bw'anaamala n'amujjulula munnemesezaawa. Wonder Boy Sheikh Umalo atolidde sejirinya esala oba edwa yokufa bitufu oba nedda akatambi konna nkalina mu masao ogenda kubanga obibulira obanga nawe obiyerabirako ekitufu kyeki cause information yena mulina home tufu ngabule nkola yaffe aka video kampereka like mu mutimo mulungi kamenga kasotambula katukiri abo bonna abanjagadde kumanya kwino information na dalaba na batimu honorable sejirinya oweka wempe south mwena mumumanyoyo musajja Mr. Updating ekitufu kiri nti hebyo nabo noginda kubanga obimanya ekitufu kyeki ahona lebo sejirinya yasobode kubanga atandika okuona awetanise okuona videos ne bazikola nga zispeculating nga mujukira bulungi tino ona lebo luta maguzi yabadde naye olunaku orejo wali e Nairobi ya ona lebo luta maguzi mwamulabye ko ne yekolera yoli kuri yabadde bangamba wana bo yekolera talimu ali mu Uganda yekweka wekwe sinedda olunaku orejo yasobode kubanga abalaga nti no tali mu Uganda wabula ali Kenya e Nairobi yasobode kubanga agende eyo yekweka mu kimanyi bulungi tino bebe kulu wamune ba ministers banji nyo bamunonyo oyo yekolera abasinga madeti temu kimanyi naye wabula kitufu ekyamujja mu Uganda kiri nti bamunonya ebino ngambitade ku mabali oyo kenyini ha yekolera yabadde akuma hedwali nga tayagala obanga tekiriza omuntu yinanga wa NRM okuliyingira okutwalira honorable sejirinya obutwa omukulu Seka Umalu kasaya tegide sijirinya na tirokomawo na vayo na gama tino agenda kubanga amulombera edua iyo kufaha wabata ze walidi heuwe enansa na namu eto nera soko labe arama angabio gira kukumone iyo ibya musobako bwagaano okubitereza nga Allah muwongedde second chance Allah bw'anaamala n'amujjulula munnemesezaawa okujaguza wallahi Sheikh Umalu sigwe Allah siye gwe Allah todamo kanga kanga ne segirinya no yoshirikiwo shitani rajim Seka Umalu segirinya tagenda kukwetondera ate tali kwetondera ate era tali chikola tusaba Allah ate ko bukumi ku segirinya ate tusaba Allah aonyese girinya. Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba mu Qur'ani yechitibwa. Mwemulowoza silibagezesa. Segirinya ali mu kugezesebwa kwa Allah. Wabula si kwa busungu bwa Umalu gwo mukafiri gwo mushiriku gwe omunabidia. Allah yatugamba mwemulowoza silibagezesa. Mukulia, mukunywa, mubulwadde, mumasanyu, munaku, ne musanyu. Gwani gwe Umalu, akanga segirinya. Segirinya alikundiri, Allah ye yasalawo abere kubuliri. Ela Allah yali salawo, tiyali mujulula, ola Allah yali salawo, tiyali wona. Ela tusaba Allah. Amusonyiwe ebya musobako era mususo obulwadde wabula segirinya tali kubulirirwa Umalu gwo mushiriku asobola okwata tasbe n'okwata Qur'an n'oyambala ekanzu n'enkofiira n'okwata omusalaba no disrespectinga enzikiriza z'abalala teri muntu mubi kusinga gwe gwanenya segirinya. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba yuhuyi wayumitu nzawo bulamu atera nzajjawo sigwe Umalu mubashira wanavira za Allah wamwe nzawo amasanyu atenza nakuwaza
sigwe umaru omushiriku toddamu nokanga segirinya atera nga tali rede kwetondera atenga tajja kwetondera mubashira wanadhira wabamanyoli musajja musilamu enkeera baba mu graduation abalala bali mu mbaga nga abalala bazika yoyo Allah ebyo byonna tebituuka olwa busungu bwa segirinya ate Allah yatutonda yasonyiwa sigwe asonyiwa kuba nawe totuukiridde wallahi billahi tallahi umalu tolowooza nti oyo sitaani akuwaga tyagenda kuwa obulamu obuwangaazi kola tauba ate weenenye kuba teri muntu akyasinza bubi kusinga gwe teri muntu akyasinza bunnanfuusi kusinga gwe kyovola bannabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatugamba ayatul munafiun thalathatu oli mu bubonero bwa bannanfuusi obwo busatu okutta Qur'ani oyambadde kanzu owemula omanyira abantu sigwe Allah tobangako Allah jukira Allah subhanahu wa ta'ala buli kyatugamba atugamba ya ayyuhalladhina amanu olusina atugamba la'allakum tattaqun mukolenga ababa abasookawo gwokolanga abantu sookawo jukira omulembe gwa Firauna Allah yamuzikiriza ati oyo nno yayitako Katonda toliono nakusinga Firauna Sheikh Umar Haruna yayina ze yali amansa Allah nakatyacha muzikiriza ne mali ye ndabo ogende wa bujingo nokwata sent nogamba ogenda zimansa oli munaku tolina sent kati okumenya Umaru nze ngamba oli mufere nange nkolimira mberenga segirinya toli Allah todda mukanga kanga segirinya wallahi toli Allah ebe byo nabiri kusagirinya Allah yabigeza sane banabbi be atasagirinya miskini yani Allah gwata agezese Allah yagezesa nabbi Ayub alayhi salam nobulwadde navunda abantu ne bamudduka yalina kusente na yavuwala naye nabbi Ayub teyaveri Allah segirinya wabanga takola shiriki ngagwe musajja gwe omushiriku akwata Qur'ani nokwata ne sapule nomusalaba nogenda noswaza obusilamu bwa Allah machachi lowoza kasera akokufa ya ayyuhal insanu maghallaka birabbikal karim gwe umalu mukifocho kwebaza Allah oli mukumanyira Allah oli kumanyira bantu alladhi khalakaka fasawaka fadaraka goloza Allah kujja kamaguru obaloza Allah okuzikiriza kirimu eddakiika gwe umalu weddeko eddunya eremekwe mazambali tuuthiruna alhayata addunya bino bya dduniya obireka